الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد abadde boshtiwa Allah subhanahu wa ta'ala nga tweyongerayo n'omusomo gwaffe ogukwatagana okulaga nti bannabbi b'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bali ku ddiini y'emu okuva ku wekitiibwa Adamu alayhi salatu wassalam Allah gwe yasookera ddala okubeera nga atuma nga bonna bajja ku kigambo kalimatu tawhid kalimatu la ilaha illa Allah teri yasinzibwa ateekeddwa kubanga asinzibwa okujjako Allah kitegeeza ebisinzibwa byonna ebisigadde bisinzibwa mu bukyamu imma tusinza abantu imma tusinza ki imma n'ebigambo byetugamba nti Isa eddiini y'Isiraamu olero kimanyi tuli mu nnaku za Krismasi abantu bakuza ennaku za Krismasi bazinasaba kwani ku Isa omwana wa Katonda azaaliddwa naye nga mwana wa Katonda ki Katonda tayina mwana lam yalid wa lam yulad kubanga omuntu Allah gwe yatuma nga ali ku ddiini ey'Obusiraamu tasobola kulyaza amaanya ki tasobola kubeera nga akola tukulya mu ddiini y'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yo nabbi w'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala Isa alayhi salatu wassalam kati tugamba nti owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atwoleka lubona tutegeere bannabbi be bonna nti baali basiraamu bannabbi b'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nabbi Yaqubu alayhi salatu wassalam mu kiseera we yabeereranga ayogerako n'abaana be ng'ababuuza bamuddamu yababuuza nti bwe naaba nvudde omugenda okusinzangaani bamugamba nti na'budu ilahaka tugenda kubeera nga tusinza oyo katonda wo gw'osinza tugenda kubeera nga tusinza oyo Allah wo wa ilaha abaika era Allah w'abaani w'abakitaabo abaakulembera mu bo ne bajjanga abaana bamenya Ibrahim ne bamumenya ne bagamba wa Ismaila ne bamumenya ne bagamba wa Ishaqa ilaha wahida oyo ali omu Allah we tugenda okubeera nga tukola ki nga tusinza baani aboogera abaana b'owekitiibwa Nabiyullahi Yaqubu alayhi salatu wassalam ne bagenda maaso ne bagamba wa nahnu lahu muslimun era nga feri Allah oyo gwe tusinza bajjajjaabo bakitaabo gwe basinza tuli mu abo abeewaayo tuli mu abo abasiraamu abakola ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala byayagala ikhwatul mu'minina al-kiram baganda bange abakkiriza ab'ebitiibwa nkubiriza tetubuzaabuzibwa ayati ezo muzikwate eyo aya eri mu suratu Bakara aya ya 133 owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atunyumiza tugezeeko okulaba obusiraamu buno abaffe eddiini mpya dini enasabibwa ku mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti yajja nayo oba dini ombaka sallallahu alaihi wasallam yajja okujjuliriza olw'ensonga nti ye yajja okujjuliriza empisa n'embeera ezina okweyisibwa buli mwanadamu mu maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala kyava agenda maaso mbaka sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti tuli baaluganda bannabbi bonna baaluganda Nabbi Musa muganda wa Isa, Nabbi Musa muganda wa Musa, Nabbi Ibrahim, Yaqubu, Ilyasa, Dhul-Kifli, bonna Yunusu, bonna baaluganda era ekyabatumye owekitiibwa Allah kyeyabatumako kalimatu la ilaha illa Allah bonna bajjanga basiraamu naye n'agamba owekitiibwa sallallahu alayhi wasallam wa ummahatuhum shatta ate ekikwewunyisa ekigambo ummahatuhum ekyandibadde nga kyajjanga ekigamba nti bamaama baabwe naye mu hadithi muno ekigambo ummahatuhum shatta owekitiibwa sallallahu alayhi wasallam okusinziira ku bavunuzi sife fetoteeka mu ddaraja eyo nedda okusinziira ku bigambo by'abavunuzi ba ahadithi z'omubaka sallallahu alayhi wasallam bagamba nti ekigambo ummahatuhum shatta yani azmina ebiseera mwe bajjira byanjawulo buli omu yajja mu kiseera ekikye buli omu najja n'atuusa ekyo Allah subhanahu wa ta'ala kiyamutuma okubeera ng'atuusa ne kisobola okuba nti kituuka eri abo abaakitwala n'abataakitwala owekitiibwa sallallahu alayhi wasallama bw'atyo nno bw'atutegeeza mu mbeera eyo okuba nti tutegeera bannabbi be Nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam abayitibwa ba al-hawariyuna baali boogera eri Nabbi Musa alayhi salatu wassalam bagamba nti amanna billahi tukkiriza owekitiibwa Allah era nga tukakasa bi anna muslimun ife tuli bakkiriza tuli basiraamu baani abayogera ebigambo ebyo
abawangala n'owekitiibwa nabiyullahi Isa alayhi salatu wassalam kitegeeza nti okuwangala naye ekyo kyennyini kizzaayo okututegeeza nti abantu abo okubanga bakakasaawo ekyo naffe kitumalira okubanga tuteeka mu mbeera zaffe ne mu ndowooza zaffe nti mubutuufu bannabi b'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bonna baali basiraamu era obusiraamu bwabwe naffe bwe tugoberera ekitwawukanako kyeki ekyo kyonna ekiba kizze nga kyajja minal usuli ejaliwo nga basiiba basaala bakola buli kimu kitukakatako kikola ng'obusiraamu nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakitubeera nga akituteera mu nkola nti mukole bwe muti kubanga nabo babikola bwe kuba kwetoola Kaaba bannabiyullahi alayhi salatu wassalam babikola dda obonna nkola ya busiraamu era bano abatugamba mbu enjigiriza mugenda ku byabuwanga by'Abawarabu si kituufu nkola ya busiraamu kubanga yaviira ddala eri bannabiyullahi bonna babikola enkola ensiraamu eteekeddwa okubanga ekolebwamu emirimu egyo. Nabiyullahi Musa alayhi salatu wassalam yagamba abantu b'ekibiina kye ya kawumi abange mmwe abantu b'ekibiina kyange ng'abakowoola abategeeza tunuulira bonna baali basiraamu ya rabbi tubeere nga tusanyuka olw'obusiraamu Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatuwa n'agamba owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina olunaku olwaleero atmamtu alaykum dinakum mbajjuzzaako eddiini yammwe ne mbeera nga mbawadde ekyengera kyange ne mbasiimira obusiraamu nga yeddiini kwe mugenda okubeera nga muwangaya eddiini y'abakitaffe bajjajjaffe abaakulembera abatusooka kyava agamba nti nabange mmwe abantu b'ekibiina kyange in kuntum bwe mbeera nga amantum billahi nga mukkiriza ow'ekitiibwa Allah fa alayhi tawakkalu mubeerenge wa Allah subhanahu wa ta'ala gye mwesigamira. Uliriza ebigambo bya nabbi Musa alayhi salatu wasallam bwe mbeera nga mukkiriza Allah nga mukakasiza nti mukkiriza Allah fa alayhi eri Allah subhanahu wa ta'ala tawakkal gye mwesigamira ensonga zammwe gye muziteeka kyagamba in kuntum bwe mbeera nga muslimin nga muli basiraamu bwe mbeera nga kituufu muli basiraamu mubeere nga mwesigamira owekitiibwa Allah ku nsonga zammwe zonna ze muwangalizaamu obulamu bwammwe. N'olwekyo nkubiriza omwe gwange ne gyammwe ku musomo gwaffe guno nga tugunzika tugamba nti tetwerabira kubuulirira abaana baffe obusiraamu kyeki tubeere nga abaana baffe tubakakasa nti kyetuliko kyekituufu baleme kubeera nga babuukabuukana bintu bino ebyabuno obuntuntu obutono bwe bafuna abantu ab'enjawulo imma busente kuba yagala sente ajja kuzifuna bw'oba oyagala sente Allah ajja zikuwa oya bulungi imma oyagala bulamu Allah ajja bukuwa imma oyagala buli mu busiraamu obusiraamu buli kimu kyabukuŋŋaanya tukirina okumanya kyabukuŋŋaanya kyasooka kukuŋŋaanya bannabbi bonna ekibateeka nti bali mu busiraamu. Kati wamambaalu gwasigadde kikyonoonya mu kubanga obuzaabuzibwa abakadde bange ab'ebitiibwa bannyinaze ab'ebitiibwa baganda bange ab'ebitiibwa tukulembeze obusiraamu tukolere ku busiraamu twagale obusiraamu tuyingire mu busiraamu udkhulu fi silimi kaffa obusiraamu tubuyingire tubugweremu nga tetwebulankanya mu mbeera yonna kubanga tukkirize tugaane ekyo Allah yakituwanga ekyengera ate Mungu wabanga akusiimidde ekyengera gwe kikyogenda okwesinda ekisinga so n'olwekyo tubeere abagumikiriza tubeere nga tusisinkana owekitiibwa Allah tetufanga okujjako nga tuli basiraamu. aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu huwa tawwabur rahim. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا من أجبت دعاء نوح فانتصر وحملته في فلكك المشحون يا من أحال النار حول خليله روحا وريحانا